Njagadde kusoko kulaga abantu, nti of course, enaku zino, abantu baino kumanya nti omulembe gukyuse, olw'obulwadde bwe buliwo, okubakubiriza okuba nti they do the social distance. I wanted to okukozesa akagali olwaleero nga lesson eri abantu baffe abamu. Mbadde ministry almost like 2 years nga tewaliwo motoka. I borrowed a car that I've been using, which I handed over immediately. But I'm riding. So, abantu abalowooza nti bw'ogenda mu ministry, ogenze kukola sente, ogenze kugagga walekyo kikyamu. Concerning our agencies and the ministry, I want to hand it over to you, Honorable Minister. Thank you so much. Yes. It's a pity that you have to leave, but the sector remains, and your love for the sector also remains. This sector will always look for you for professional advice and technical expertise. Emirimu mingi koleddwa, but nga bw'omanyi nti bw'obanga oweereza tosobola kukola mirimu gyonna n'ogimalayo. Kolako gy'okoze, then omulala akola emirala. I'm happy nti mpeereza mu ministry era bannayuganda bangi badde bagoberera era basiimye. So I'm happy about that. Nga bwe ngambye nti at least twaliko mu palamenti ey'omwenda era twakolagana era nga naye bwe yeeyamye tingenda sigala nga munoonya ampe ku magezi tulabe nga nange bwe nfuna kyennyongera mu ki ky'abadde akola. So Godfrey era ngenda sigala nga nkutawaanya wano ne wali ojje tukwatanize ebintu bino ebirungi olwedde byobadde otandiseewo okulaba nga tubyongera mu maaso.